abasiramu natandise okubeewuunya. Omwana omulezi n'avaayo akayezi kali awo kakaafukaafu bakayita sima mariachi ne kagenda ne kafu mu busiraamu basiraamu be baabavumye. Akayezi kaabavumye ne kagamba nti obusiraamu yeddiini erina amannya sima agatali mu dictionary Hamza, Muzaata, Anasi, ani gonna bye mannya bye kayogedde. Ne kamala ne kagamba kiteri ddiini esinga kulyanga y'abasiraamu mu nsi. Bali emirundi emeka mu mwaka balya Idi Fitiri, Idi Amini, Idi Aduha, Idi bye bigambo bikayogedde akasajja abasiraamu nga mutunula. Ne kamaliza ne kagamba nti yeddiini abatambala andaweya bambala bino ebibole byabwe baabakomola baakula batya wallahi summa wallahi mariachi okujjako ng'onoonya awalala w'olaga olaba kuwa esecurity ebeera eggulukulu bino byenjogera ne bebantwala mu polisi byenja okubategeeza ku kikwata ku busiraamu biidhinillahi taala tujja kutuka naye insha allah mariachi tukutegeeza ng'abasiraamu tujja kutuka naawe oba onoonya sente zinoonye ng'oyogera by'oyogera naye okuzinoonya ng'ozinoonyeza ku basiraamu bano yensonga lwaki tuli wano olwaleero tebakkiriza lunaku nalumu kuzannyira ku busiraamu mwecyamwe mugenda kororo yamwekwa mu busiraamu kubanga bano ekibatawaanya bano okubeera nga batawaana kuzannyirazannyira ku busiraamu abasajja abakulu abanene kabaka waabwe nga waali ssekabaka Muteesa ow'olubereberye nga waali naye waali akkiriza obusiraamu ate yakola kinene nnyo yakola kinene nnyo ssekabaka Muteesa w'olubereberye obusiraamu n'abuwa buli kimu kyonna n'abukolera buli nsonga yonna n'abukkiriza okukola buli kyonna abasiraamu kyebateeka okukola naye obuzibu bwatuuka obuzibu bwatuukira ku nsonga ey'okutayirira abasajja abawala bwe bajja wano n'abaswayiri nga bamugamba nti twetaaga mumanye nnyo laba n'abaaliwo abakulembeze nti ateeka okukomolwa naye ate nga mu bulombolombo bw'abaganda mu kiseera ekyo nga kabaka taliwa musaayi ate nga kabaka yaliko nnyo ne maama we yalinga amugaana ne bakatikkiro nga bamugamba nti ekyo tokikola toyiwa omusaayi naye n'agaana abasajja ne batama batama batambira ku ki ne batama ne bagamba tajja tukulembera nga tasaze takomodde hadithi egambye tebagisoma naye baagitegeera kyafitirati khamsu ebyobuwumba biri bitaano n'agamba nti akitaano okutayirira ne bagamba nti ekyo mbaka Muhammad tulimugamba tutya tayirira oba totayirira insha allah muda wabbali bwe batyo ne bakuma ne banywera ne baga